أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ سليمان، السلام عليكم ورحمة الله. شيخ يا فشكان بأنه نجم التعليم منه وبقينا لونين إنه سجى وغزوائل. بارك الله فيكم. جو twasomye ebintu bingi ne tulabanga mu pointi yabadde enkulu mu bye twasomye eggulo. Allah yatukakasizza nti shaitan iblis bwekyeyogera bulimba naye ku olwo yayogera amazima, endowooza yaayo Allah subhanahu wa ta'ala atugamba yagituukiriza. Abazungu baga nti was actualized, very actual oba realized, yakakata nga bwe yagamba nja kubabuza, Allah yakirabanga abantu babuze. Nja kubagaana okwebaza, Allah n'akiraba nti abasabba abaagaana okwebaza, era naye n'ababonereza nga bwe yagamba nti bwe munaagaana okwebaza inna adhabi la shadid, yakibatuusaako fadhahabu shadara madhara, buli omu n'akwatagage. Twazze tulontoka ne tutuuka ku aya Allah we yatulagidde ebisinzibwa si bituufu byakusinzibwa olw'ensonga tebiina ke birina, siga nti biina sheya ne Allah ate tebiina buyambi bwe byali biyambi Allah yatugabirira. Kul bagambe aya 25 la tusaluna, temugenda kubuuzibwa amma ajramna, ku bibi ebyaffe byetukoze. Bwe tuba tulina ebibi nga bwe mukiraba nti omanyi bambi abatali bakkiriza balaba nti ffe tuli ku bukyamu, ate naffe tulaba bali ku buki. Kati olulimi zobula Qur'an yonna kugamba teriimu kuvuma, wabula buli njogera yayo ya mpisa. Ekimanyi nti bali ku bukyamu naye neeteekawo olulimi olusembayo okuba olw'empisa. Egandi bwe tuba tulina kale naffe ensobi temugenda kubuuzibwa ku nsobi zaffe, naye nga bwe tumanyi tulina nsobi naye talattufan, waliwo olulimi olulaga empisa. Ate wala nusalu amma ta'malun, naffe tugenda kubuuzibwa ku byammwe, ebibi ebyammwe mugenda kubuuzibwa mmwe kennyini kabikola. Naffe bwe tuba tulina ebibi tujja kubuuzibwa ku byaffe. Buli omuntu ajja kwetikka omusalaba gwe, naye nga ffe tukakasa situlina kibi. Ekibi ekyaffe kye tuba tukoze nastaghfirullah, Allah n'atusangula. Naye bwe tuba tulina ebibi kale mwe bitulekere, temulibuuzibwa ku byaffe, so nga naffe situjja kubuuzibwa byammwe. Kul byongere obagambe, be bagamba be baani olowooza? Yemmwe. Eno Qur'an teyogera gwe bw'onojja wano n'otuula wano ne bagamba bagambe gw'ojja okuba ogamba. Eno Qur'an eyogera n'abalamu litundhira man kaana hayyan, si bali abaayeeri, bali baafa ogwabwe gwaggwa. Kati ffe abaliwo bagamba nze asoma mbagambe nti ebibi ebyammwe buli muntu ajja kwetikka kibi kye. Wala taziru waziratun wizra ukhra, teri agenda kwetikka kabe mwetisi kibi kya mulala. Allah agambye bagambe yajma'u bainana rabbuna, omulezi waffe lumu ajja tukuŋŋaanya ffenna wamu atuteeke wamu. Thumma oluvannyuma yaftahu bainana bilhaqqi, alamule wakati waffe naye ng'alamuza ki? Mazima. Otyo wagenda e Makka ye hijjayo yazitowa bwetyo, ogirabye nga wampamu naye ng'ompadde bingi wasiiba naye ate kana akawala wakatawanyamu okalengedde. Allah yali atwagala okuyingira ejjana ffenna. Ekibi takikola ki? Tokikubisaamu. Ate ekirungi yali atwagaliza kyoyo jana. Allah agaye nti bagambe Allah lumu mwenna ajja kubakuŋŋaanya, alamule wakati wammwe ng'alamuza ki? Mazima. Wa huwa al-fattah, Allah subhanahu wa ta'ala yajja okusalawo omulamuzi, atajja kubeera nti ali enguzi. Al-alim, omuki omumanyi. Alim okumanya kwe tutegeeza tiriyo kitonde kisobola kutuuka ku siga ku ddoboozi alim. Alimu sifatu min sifati llah, nti amanyi buli kawonvu nakagga ku muntu. Sigatul mubalagha fa'il alim. Era kyovulaba omuntu okkirizibwa kwetuma linnya eryo okujjako ng'otaddeko abdul alim.
oli muddu wo yamanyi buli kimu. Allah agambye nti kul bagambe aruni mundage, aruni alladhina alhaqtum bihi, aruni njagala mundage challenge alladhina abo alhaqtum bihi bimugenda mumugattagattako ne mubayita shurakaa bakanywanyi bakola nabo, njagala mubandage bamukasa kibuuka kiwanuka musisi tulina amanya ge twasanga bakadde baffe in hiya illa asma samaitumuha antum wa abaukum, batata baffe twasanga bagatyebekawo ne bagateeka mu dduniya, naffe ne tukola ki ne tugoberera. Njagala mundage abo be mugamba nti bye bakola ne Allah bali mu kampuni emu, bajja kubakulaga. Abawarabu kusawo bye balina mulaga ki masanamu Allata wal Uzza Hubal Manata, masanamu ge mundaze ti ge musinza ti kalla nedda si kituufu. Amasanamu ago okugayita banywanyi ba Allah. Amasanamu manyi be gatunula gafanagana buno obumuteekako engoye ku maduuka babita statue, seeka ngaye babita statue, musanga kambadde n'okayitako bo bafaananira butya. Oyinza okaga assalamu alaikum, oyinza okakwata mu ngalo bwe kaba kakyalo inawe okwegomba olaba wegomba aki nesigaana wayi abantu bazibu nnyo. Allah agambye nti bagaye kalla nedda si kituufu okundaga bakanywanyi Allah bakola nabo emirimu nga munsongera ku masanamu, tekisoboka. Mumulaba gayina kigayinza okukola, bali wabula omutuufu w'okusinza sige masanamu si lubaale. Huwa Allah, Allah ye mutuufu, bye mumbuulira temu ekituufu n'ekimu. Al-Azizu atawangulwa bw'aba asazeewo, Al-Hakimu ate takola nsobi. Ebyo byonna biri bil hikma, abikolera mu budde obutuufu, nga gwe olunaku lw'olifa bye lunaku lugenda okuba olutuufu mu kufaako. Oyagala ofe lunaku ki? Allah yasinga oddumanyi, era ya Al-Alim Al-Hakim. Allah agambye wama arsalnaka ffe situwakutuma ani gwe nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ffe situkutumangako illa okujjako twakutuma wa kaffatan linnaasi, eri buli kiyitibwa muntu. N'abayindi kaffatan linnaasi, kasoli ayitibwa omuntu. Twakutuma eri buli muntu nga tewali kusosola. Eggwanga China kiki eno constitution egenda kubeera nga efuga ensi yonna ejjewo buli baatil. Abachina balina baatil, Abaganda balina baatil, Abafirika generally, Abamerika balina baatil. Bonna wakul jaa alhaqu, amazima gazze gali wano, wazahaka albaatil, obufere bwonna bwe mubadde nabwo by'okuyiiya obuyiiya byonna birina kusaanawo. Qur'an standing naye nga ojja kuba omenyemenye ebintu by'abantu bingi. Walaw kariha mushrikun, kijja kunyiga bamushirikini n'ekyo kirina okuba ekituufu okukola. Twakutuma bashiran, oleeta amawulire agasanyusa nti abanaaba abakkiriza balina amawulire ag'essanyu. Wanadhiran, oleeta amawulire agalabula abantu obawooninge, please bwe mukola kino lubabu, bwe mukola kino jana. Oli wakati bashiran wa nadhira, abantu bawe essanyu, abantu bawe khawfu wa raja, abantu babeeremu essuubi eri Allah, ate babeeremu okumutya baleke kumumanyiira. Alina ebibonerezo. Naye ennaku zino abantu abasinga obungi biased, beekubira nnyo ku ludda lwa muliro gwokka, muliro ne beerabira nti abantu baagala okuba amawulire ag'essanyu, tewali ejjana. Buli muntu ayogera kyamuliro. Kiringa abaana bato abatandika okubuulira mu training, baagala nnyo okubuulira ebintu ebitiisa, tebaka kubuulira ebintu bisanyusa, so nga Allah yasooka bisanyusa. Bashiran, bantu bawa amawulire ag'essanyu basanyukire mu busiraamu bwabwe. Wanadhira ate mubalabu kyobalaba abaseeka abasinga obungi batera nnyo okusoma basahaba abaavu bokka, tebagala kusoma ku basahaba bagagga abada. Yalina ekisaati emu nga bali entende emu namuzanga bigere bantu boye mawulire ag'essanyu abasahaba abasobolanga okugula oluzzi olulemye man abasahaba baategekanga amagye abagagga abavundu
bagak nibawona zaka abavuka tebagala byogerako paka nyine tubitiisa bw'otosaale ojja kufuuka embijji ayite kiti mukabuli ofuuka embijji sota kugenda kubojja nuli musaafi ya akhira abasaba wangalira mu bunkenke tebagala kulya birungi akulya bikaluwana byalange kigaati ekiriko ya sheekh abantu bagaye bambale bulungi abasiraamu ekwekisemeko kweze ebbeeyi bali ebirungi bavuge mu motoka kul bagambe man harrama aniya bagamba nti kiri haramu sheekh agamba zinata allahi التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق أني أبغى أنت رزق النونجي نبي نونجي بالنبي حرام أقول بغامي هي للذين آمنوا نزبي بيرونجي بالنارين بكل أسباب تون إذا بكار نبي تون إذا بكرزا الذين آمنوا في حياة الدنيا يكونوا كونسي وليا خالصة لهم أتبيا وبوكا دي يوم القيامة بيرونجي بيافي كذا كلونجي كذا bakakwasa ekikazi ekibi bwatya nokusiba mu bintu enkoko giri ega nti atuyekabya kawunga mashallah ate kasikafuweko si abasheekh ebintu ebirungi tebiri haramu ku nsi aya surat al-araf ebirungi min arrizqi beera nejjubba gigolole suulira kolotya kusanfula ekitiibwa ubirenga kwa mugagga singa mmityana siramu bagagga temukimanyi ndi kati amawanga gonna mu nsi yonna gagenda kuba weekyeyo musisabarabu okuba kye wewali ku ssente allah yateeka tayibat min arrizq tutagaliye biro byonna bikapiti babikola mu kale saagala obeerawo nga gwe masha allah bashiran abantu mubawe amawulire amalungi beyagalire mu ddiini wanadhiran walakina akthara nnasi la yalamun abantu abasinga obungi tebakimanyi kyemubaka yajja atusanyuse ate yajja atuwuninge ate eddiini eno yansiya wayaquluuna abantu batuuka ekiseera ne bagamba mata hatha alwa'du endagaano eno yaddi ndagaano ki gye babuuza ekiyama teri abuuza kufa kwa ddi naye babuuza nnyo ekiki allah yagaa nti process obeerawo nobeera mu lubuto nojja ku nsi n'okufa okukkiriza naye okuzuukira namba kufa eyo bagiwakanya kuzuukira kwa ddi in kuntum sadiqin bwe mubanga bulijjo mwogera mazima batata baffe baafa dda tetulaba yakola ki akomaawo ndiyo okufa enda okuzuukira kwadde kul bagambe lakum mi'adun muyina endagaano yawmu maw'ud olunaku olwo lwolu allah yalumala dda mi'ad lunaku luliko ekiseera ekigere mi'adu yawmin endagaano yaffe gyeri olunaku lwayo lumanyiddwa tekyetaaga kubeera nti buli kimu gwe okimanya kuba tomanya lunaku lw'onoofa naye ffe ate tulumanyi ne lw'onoozuukira tolumanyi naye ate ffe tulumanyi olunaku yawmun waliyo mi'adu yawmin waliyo endagaano y'olunaku la tasta'khiruuna anhu saa'a temugenda kukeereyezebwa wadde akasaawa naaka wala tastakdimuuna ate temugenda gikulembera gyeri tolikulembera saawayo aye togenda gikeerewako obudde bwo bwe butuuse exactly yeeyo gyeri oba teri ogenda kufa ssaawa mmeka nti 8:3 togenda kubeera ku 8:5 aye togenda kubeera mabega waayo ku 8 gwennyini agamba nti la tastaakhiruuna anhu saa'atan essaawa eyo temugenda kukeereyezebwa ng'esembedde wala tastakdimuun wadde ogikulembera mugenda kuba mu budde bwennyini oli bamalayika bamanyi okubala obudde وقال الذين كفروا بتكريزا bagamba lan nu'mina bihadha alqur'ani festugenda kukiriza qur'aneno abayahudi twagamba bali mu Madina abayahudi abo ngabasomi Tawrat bali bajimanyi ne basanga nga qur'ani ina bingi nnyo byefaanana naki ne Tawrat wadde nga balina bye baawukanamu baga nti fe qur'ani yammwe situgenda jikiriza wala billadhi bayna yadayhi wadde ebitabo ebyo ebigiri mu maaso wali ebitabo ebyasookawo at-Tawrat wal Injil wa Zabur was-Suhuf byonna tetubikkiriza tetuli bantu ba Illuminati Qur'ani yammwe tunyumiza ebitabo nava wa Allah tukinyumiza tujja kugoberera Illuminati tusinza Lucifer Shaytan Iblis walau tara Allah ganti singa oligezaako okulaba akukubira akafaananyi gy'otannatuuka nti singa oliba tutuuseeyo n'ofuna omukisa ogulaba idh mu kiseera zalimuuna mawqufuuna inda rabbihim abalyaza amaanyi
nga bayimiriziddwa mu maaso ga Allah. Abayazamanyi be baliwa inna shirka la zulmun azim, mu zulmu ezisinga okuba ennene shirk. Naye waliwo otuuse mu maaso ga Allah nolaba bamushirikiina, nolaba abayazaamanya amateeka ga Allah ne batagakola ne bakola kyennyume, nga bayimiriziddwawa inda rabbi, nga bali mu maaso ga Allah. Yarji'u ba'duhum ila ba'din alqawl, nga abamu batandise okubeera nga basindikira bannaabwe ebigambo, nga balumagana. Kulumagana mu Luganda okimanyi? Nga baweerezeganya ebigambo ebikaawa, ebikambwe. Pasita n'endigazi, endiga nga zitabukidde pasita nga atabukidde endiga, sheekhe nga atabukidde bamamuma, ne bamuma nga batabukidde sheekhe. Yarji' ba'duhum ila ba'din alqawl, nga bawanyisiganya. Seeka twagala otubulire kyotyo. Ebbanga lyali wamala ng'otusomesa watugambako nti ribeere haram. Bwe mbasa abagamba nze nali nteeko banoonyeza buli kimu. Mu Luganda baga empanyisiganya erigambo. Bawanyisiganya. Buli omu ayagala kukola ki? Abamaamuma baagala kugussa kuba ki? Kuba seeka. Ne baseeka baagala kubeemansula mwe balina magezi. Kitegeeza ki? Nti waliwo okwogera ebisongovu nga tutuuse mu maaso gaani. Ekyo kizze ku mwami n'omukyala. Si gwe watwala abaana bange okusamira e Masaka, bwe nabatwala mu maite mutigiire. Azalimun, abaava ku mulamwa bagenda kulumaganira mu maaso ga Allah, nga buli omu asindikira munnaakokya, omukazi ku musajja, omusajja ku mukazi, pulezidenti ku belyafuga, abaafugibwa ku pulezidenti waabwe, pasita ku ndigaze, sheekhe ku bagoberezi. Obulyazaamaanyi wali mu society omu bagenda kubeera nga buli omu addiza munne, buli omu yawma tujadilu kullu nafsin nafsa, buli mwoyo gwogenda kubeera kwerwanako kola nti gugufuluma teguliko ki innocent. Nze mbazaala siganye, naye bwe mwakula mwe mwali temusobola kwenonyeza irimu, nga nze nanoonya irimu nti wallahi muzeeyi tuwatuwa musijjira tugenda nawo wa Allah agenda katulamuze mazima, si mulyazaamaanyi. Mukazi we agenda kwesibako, abaana bo bagenda. Kullukum ra'i, buli muntu musumba mulabirizi. Wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, buli mwe agenda kubuuzibwa ku bukulembeze bwe, ku ebyo bye wali oyinako obuyinza. Wali headmaster nti ye masha Allah, abayizi bagenda kweripako, nawe ogenda kweripa ku bayizi. Director agenda kweripa ku bazadde. School fees tuba ne tubeerawo nga tuziika. Abantu ne bajja bagamba abalina amabanja mulabe gundi, tokikkirizanga. School fees abantu bazibala nti mabanja, aweerera omwana evvuye n'addukayo nga bamubanja, n'aweerera omwana ku mumsa n'addukayo nga bamubanja, n'amutwala mu kiyinda n'addukayo nga bamubanja. Ago mulowooza Allah yageerabira? Ago si mabanja. Era ebimu ku bigo z'obanyiza abaana baffe zulumu. Mwana amaze okusoma, amabanja gonna gali eyo geetumije, yasomera primary babanja, secondary babanja, wagenda ng'omuddusa mbu olina amagezi mangi. Amabanja bagaagala okugasasula, school fees nago mabanja. Tegaba mabanja haji. Director omusudde ega nti abo basiru nze nsomesezaayo ttaamu mba naatera n'ensala, ebyo by'osala bye baagala. Sooka teeka omwana w'onoosobola, tegagenda ng'obba bantu. Allah agambye abantu bagenda kuwanyisiganya ebigambo wakati waabwe. Yaqulu alladhina stud'ifu, bana abaali nga abanafu, abagoberezi nga balaba ffe baseeka ffe banene, bapasita be banene, taata ye munene, maama n'abaana be bawansi, headmaster ye munene, abasomesa naki, abasomesa ssebo olina abagoba nga balyazamanyiza. Baganda yawaye katugende nakola kimusajja ezima bwe batwe bakola aga private bwe gabeera. Oyo n'omulyazaamaanya ne batugamba nti abange eti ababanja ono nga bamasita babanja gwe biliyoni na biliyoni. Amabanja ndoza mwe mumanyi gigano ge muguze ku maduuka. Allah agambye nti bana abanafu bagenda kweripa lilladhina stakbaru, beeripe ku banene abanafu. Endiga zigenda okweripa kuki? Abaana bagenda okweripa ku bazadde. Abasomesa bagenda okweripwako ku bamasita baabwe. Abaana ku batica. Bagambe bwe bati laula antum, singa temwali basumba mmwe, singa temwali baseeka mmwe, lakuna mu'minin, fetwali redde okuba abakkiriza.
wallahi sah kintu ekyo kituufu bambi mwe abatula wansi buli seeka kyayogera mu redio kikola naye kibagamba baseeka balina bye bakweka baseeka balina kandi batula baseeka akola kino singa kyali kibi ebikolwa bya sheekh da'wa ebigambo bye da'wa bagamba nti ebikolwa bisinga ki Ibrahim olugero baga nti bisinga ngomokola ki baluga batya ebikolwa bikire wadde ekikawo kyenjagala okulawa bivuga oba bikola ekibi kikire ki ekibi sheekh ekyakoze kikire ngomu okulawa kigambo kya Luwarabu rawahu Muslim kyogera n'okusinga seeka akoze eki seeka asala amazina mazibu ekitegeeza ekyo abantu bonna bagenda kukikola okululwo seeka buli kyakola abantu bo bamulinnya kagere bambega balinga bambega ba gavumenti wano wetwalire omukisa okwebaza bambega ba gavumenti abatubega barakallahu fiikum temunabakola bubi tekisoboka kusomesa wano nga tewali mbega tekisoboka mbega wanika ku mukono tugulayo tekisoboka naye tukusuubira nti wadde omulimu gwe togukoze bubi twade tunafuna atutaataganya jazakallahu khairan mulimu gererako mu maaso Allah subhanahu wa ta'ala gwe imam ebikolwa byo abantu babiraba min haythu nga gwe tokola ki gwe tobiraba naye ate bisinga n'ebigambo byokola ki byoyogera oba bibi oba birungi kati abagoberezi waliwo shaitani ennene awo abanafu bano bagenda kweripa ku banene nga babaga nti wallahi tubalayirira Allah laula antum singa temwali mmwe bakama baffe lakunna mu'minin fetwaliredde okuba basiraamu lwaki tetwakubirangamu nga tumanyi nti buli kyemukola kiki kituufu era buli kyemwatugambanga tunuulira taata baffe bajjajjaffe baali bagubimiza baseeka baabwe nga hatta n'okuzaala omwana amutwale wa seeka amutuuma eki seeka bw'akola ensobi mulinnya alhamdulillah eze kityo ogwo gwe mulimbi ate nimumwe mulimu abanyeenya naye ng'onyeenya lugalo nga lwa shahadu kakubye kayisaba Allah atusaase aya eyo nkulu basiraamu gye tusoma abaana ewaka bayigira ku taata ennyama bw'oba ogireesa essaawa 8 ogw'ekiro ng'eriyo nsale n'ettooke nga litonnya lya ku 8 oba osomesezza abaana bagamba abanafu nga bagamba abanene nti laula antum singa temwali baseeka lakunna mu'minin fe twaliredde twali tubagoberera mu kalungi mu katono n'akanene mu kirungi n'ekibi mwe mwatuwabya tukitegedde wallahi aya eyo nkulu nnyo kufa abaseeka abagoberezi bagenda twerippako bambi abagoberezi wallahi buli kye babagamba mukikola nga mmwe mukiyita ddiini olw'okuba abakulu be bakoze eki wano we babagamba muteme empale majority mwatema empale baseeka batemi tema ebire mwabikunya enyimbe mwazivaako mauledi nemuzivaako abali bavudde ku mauledi mwanke ku mikono naye mwe muli bato temwazisanga baseeka abantu babawa ebitiibwa kati ebitiibwa ebyo byebigenda okuvaako ensonga nti laula antum singa temwali mmwe bakama baffe lakunna fe twaliredde okuba baki nemwe mwasoma eddiini Allah yagamba nti laula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa singa mu buli gurupu nga mukyana muvaamu akabinja liyatafakkahu fi ddiini bagende emisiri basome naye lwaki bagenda waliyunziru qawmahu idha raja'u ilayhim bajje batiisa abantu baabwe babakomyewo laallahum yahzarun obuli abantu bayinza okweddako ne bagamba abaana basoma ekintu kyebagenda okulona obusuubuzi bw'abaseeka bagenda okusuubula tebagenda China China basuubulayo ki masimu naki na radio era omuntu wagandi asuubula China omanya ki naye kandi yagenze Misiri abasuubuzi ba ilmu wamma Misiri egamba ki buli kyoyagala weekolera obusiraamu bugazi okwobuulyaza amaanyiza ati abantu bagenda kweripako ku ekyo kyoyogera tusinga tewalidde sheekhe fe twali badde bakkiriza golowooza baseeka tebali eyogerako ku budde buli baseeka bagalaga nti mwe balinyo bassebo ki fe twabakyamya fe kabagende batubonereze mu mwegendere bwe kiri beerolooza Allah kyeyagambye kiri nti bagenda kwekanyugira ebigambo buli omu ng'ayogerera munne kati soosa okulaba abeeyogeddeko be bagoberezi baseeka ne bapasita bagenda gaba bwe bati waqala alladhina astakbaru abanene abayambalanga ejjuba ne mubakwatira engatto bagenda kati okwogera nga bagamba baani bagenda okudda mu bali lilladhina stud'ifu badda mu bali abanafu endiga bamamuma ana
yeffe eyo hamza eri ku nahnu kitegeeza ffe naye ka hamza ke bataddeko hamzatul istifham kabuuza waliwo gamba ffe kitegeeza naye siga yeffe eryo liba ddoboozi ki katugaa nti ana nze ana yenze eddoboozi olyo balikyuse erino ligenze mu kubuuza yenze yagambye anahnu yeffe abani abeerwanako swadadnakum anil huda fe twabateera emisanvu awali obuluŋŋamu ne tubagaana okuluŋŋama mwali temulaba mmwe mwali basiru ebigambo biri byagaye nti bagenda kuwanyisiganya ebiki ebyokya mwe twepankirako yadde fe twabagaana okulaba obuluŋŋamu fe twabagaana nti obogera okusa tosiiba twetotegeera eba byogera mu maaso gange waliwo yagamba mu aya mu suratul Qaf yagaa la tahtasimu ladayya saagala wendi kuwulirawo oluyogaano muleke kwerumira wano ng'obwana bwe bunaabeera mu maaso ga kitaawe waabo oba headmaster yense yagambye nze nagambye kole bwoti tusigwalize bwoti saagala ebyokweruma tebikyagasa kati Allah agamba nti fe twabaziiza ne tubagaana okulaba obuluŋŋamu baada idh jaakum nga bumaze okubajjira mu mwali temubulaba temwalaba nga bapakisitaani nga batambula mu mizikiti mwali mugenda nabo ebukanaga ne tubaga temugenda waggwa jjukira mazima wannaggama togenda ate waŋŋamba naye lwatulaba nti ninagoberera bibyo biwalinga okola ebiribeeraawo Allah abagandi bal wabula mubeere feya kuntum mwali kyemuba mwogera mujirimin mwali bwonoonyi muleke kwekwasa mumanyi kusaba enfanyuma bwe mwaba tujadil kullu nafsi nafsi abuli muyerwanako otayagala ku misinge kakati awo kimesagi kijoofunamu leka kweripako seeka ogenda mweripako akugobe kenti bwekyo tegeera bakugamba nti nze seekawo buli kaseera ogoberera enziro seeka soba otomulaba ate fe bwe twakalabanga nga buli lwakutaano obeera mu nnyimbe tetulowooza nti ibaada baseeka bonna bagendanga waito balaba nze naga nti bawerekere nze nanyunya byange wallahi seeka oki wallahi okitukoze nti siina kyenkukoze waito tegeera nga basomesa ddiini endakasero nowalogerayo endakasero tewali baseeka nakugaanayo kife twabalabanga nga mwambadde mukutta amataali mugenda ku mawulidi ne tulowooza nti ibaada nti nze tomanyiira bali ab'ennakasero tebaliwo bagenda ku mawulidi ekiribeeraawo Allah tutazi temugandi nfuma mawulidi zammwe nze njogera kituufu baseeka mubalaba bagenda ku mawulidi baseeka mubalaba bagenda kakati oyo seeka agatagenda yasinga gundi waliwo wetujja okubiddamu byetegereza Allah kitagaye bw'olifuna omukisa n'olaba abantu bwe balumagana nga bali mu maaso ga Allah nga baseeka batabukidde aba bategekiranga empombo nga empombo zifuuse empombo tetwanoonyanga bintu byaffe dunia wali mugiraba kakati naffe twalowoozanga nti ddiini nti weewozeeko olulwo nafsi dika kuneesibako akati seeka bulaba awaba omugaa nti owaye seeka nti ekintu kyo nti nzindeka mpanga kyange oba mutegera wendi waqala alladhina bagenda kuddamu boogere stutifu kati tayimu yabaki abanafu yemmwe abamanyi ffe tuli ku bituuti abantu abeera ku kituuti wano sebazimba ekituuti kino kiina kitono naye kinengi kikugejjesaamu bwejjojja otulemu nga tewali bantu bamaze okusaala otulemu leka kiki ekiri wano waliwo ekiriwo naye sikimanyi ogenda kuli akabugumu akaliwo agamba nti kaakati tayimu yaba mustadafin bagenda kwogera batya nga baddamu lilladhina stakbaru nga bagamba bali abanene bal makru llaili wannahar ezo nno zaali nkwe ze mwatusaliranga emisana n'ekiro mwatuulanga eyo mu lusirika lwammwe baimaamu nga mupulaninga ekinaala kyammwe mwatupulaninganngako binaala mupulaninga kiro misana ffe tugwe mu kabaate wallahi mwatukola bubi naam agamba nti وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار enkweza mwe mwazitusaliranga emisana n'ekiro nga mumunoonya byammwe byakufuna naye nga ffe temutufudde ku busiraamu bwaffe temwafa ku busiraamu bwaffe temwafa ku mbeera zaffe ng'abagoberezi mwe mwafanga kuyitawo bannaddiini batera okutuula mu nkiiko zaabwe ennene nga tebafudde ku bagoberezi bagudde mu kabaato oba tebagudde mu kabaate
aslonga nti yakoze eki kibeerayo banedda yoga bannange bannaddiini mwali egasse ab'ekibuli ne twegatta n'ab'enakasero n'ab'ekindi nti awo ffe tuba tufunirawa mwe muba mujja ffe tuba tujja Allah ng'agambye wa'tasimu bihablillahi jamii'a ffenna tugimanyi naye waliwo ekibalo ekitayitawo abasiraamu tubatadde mu buzibu tetupulaninga pulezidenti atututte mu kyama atututte mu lwatu dawutu lqawmi lailan wa nahara kikoze tutya nti wali abanene bateesa eri bayitawo batya atubadde tuli ku busiraamu wa intanazatuma fi shay'in farudduhu ila Allah bwe tuba tukayani tetugenda wa pulezidenti farudduhu ila Allahi wa rasul tufune abatuzza ki ewa Allah nombaka nti ekyo sikimanyi ffenna sebo byosoma twabiraba dda ne Sheikh Guli yatusomera bujjo naye tuyitawo tutya tufunira wa kibuli efunira wa supreme efunira wa nakasere efunira wa mulimu nfunira wa ye makru layli wan-nahar waliwo okusala obukodye obwituyisaawo ekiro n'emisana tusiba mu nkiiko ennene ebintu bino Allah abyogeranga eya seggulo aya akuddira mu mboozi takola ki tajiwomya aginyumya bubi naye emboozi Qur'an Allah agiyita emboozi afa bihadha alhadith kyajabun mugyewuunya okulaba nti byeyogera byaddanga ate byaleero nagabwa tadhakuna musesemwe wala tabukunto tokutulidde mukakabya ddala abasiraamu olwaliyo bali ku busiraamu makru layli wan-nahar batula ekiro n'emisana naye nga bali ku busiraamu abasiraamu babonaabona naye nga abanene baagala kulya kakati tutuuse ku extent sheekhe ng'akuba sheekhe munne essasi jihadan fi sabilillah abo balwanira ddiini abakukuba amasasi kiki waliwo ekitatambudde batula mu nkiiko ne bavaamu nga tebakkanyiza ekiro ne batula nga tunaluddamu ekimisana abasiraamu tubasulamu fitna siraamu bagenda twekwasa mwatulanga ekiro n'emisana nga mwe musala nkweza mmwe kuyitawo so si busiraamu olina kyojjeemu kibi nnyo okuba nti ondaba bulabi nze nkya ngenda kufa naye nno bino biri recorded sijja kufa nabyo abaana sigalawo bajja kubeera Allah ajja kuleeta abalala bajja opita kuta obulala ku busiraamu engeri girina ebaawo eddiini bweribeera etambula abaseeka Allah atugaye baseeka abanafu baga nti baaba twetwalowoozanga nti tuli ku busiraamu obuseero nnyo obusiraamu bulimu ebyokulya bingi naliko memba wa general assembly mukikkiriza naye natuuka mu general assembly nendowooza nti tugenda kuteeseza busiraamu sirowooza nti kikiriyo omanyi okubeera nti obadde oyagala basambi ba mupiira bateese ku by'omupiira ne bakuleetera ababazi general assembly b'osuubira okubeerayo nti bagenda kuteesa ku busiraamu bali eri bakubi b'amatafwali teyamanyi okugira obulungi agende talina kyamanyi mu busiraamu wala shay bakubi b'amatafwali bali bateeseza obusiraamu abasajja abasomye obusiraamu bali mu nsi teryabalonda oli agamba munne togeza n'olonda omutabuliigi mu kifo ki obusiraamu ffe tuli baabi banyimbe mu Uganda basobi ba mawulidi abo bagenda kuwonoona busiraamu baba boononesebo baba boonesebo babuteredde makruley sajja general assembly zitula ekiro zitula n'emisana nga abantu banoonya kulya so si busiraamu nebyo byakuddamu mu maaso ga Allah nga bwabiwuliriza bwe tulumagana jukira ta'murunana mwajjanga ne mutulagira ebintu annakfura billahi nga birimu okuwakanya Allah ne mutusomesa mawuledi nga teziriyo ne mutwabisa ennyimbe nga teziriyo wabula mwe mwina kye mufunamu Allahu akbar baseeka mwatukola bubi wanaj'ala lahu andada twatuuka n'okuteeka katonda bakatonda abalala nga tumanyi nti bye muliko byebyo tebyo baseeka abamushirikina nga bakubibita buninga balina amajinni nga tebanene nga temubamanyi baseeka abasinza obungi mu ggwanga etaffe twakulaba nti alira ku mukeeka nga ki nga muwalimu omuwalimu okumulira ku mukeeka aliyo manyi kitegeeza akeera ku makya n'ateekawo omukeeka abalwadde ne bajja talima twatuuka okugatta ku Allah ebintu ebirala nga mmwe ne mututuma endiga ne muziteeka ku muliro nga namu ne tukola ebintu Allah byatayagala nga bya Illuminati baseeka la ilaha mwe musese baseeka babatuma ebitatumika
nyero okuba temwasoma ddiini mwe ne mulowooza nti bali ku ddiini ne tutuuka okugatta ku Allah ebintu ebirala amazima nga mmwe mubitukozesa wa asarru nadaama mu butuufu bagenda okumira okwejjusa nga buli gwotunulako yenna yeesooza bwesooza yejjusa okubeera nti yali ku mulembe ogwaliko seeka afaanana atyo nadaama manye omuntu goyinza okutunulira ng'ali awo bimusobedde ng'atunula binsobedde naga nti kale yali seeke wange naye aba ya rabbi yansibanga ziyirizi nanteera emacupa nga simbe mu bibanja lyampa mayembe seeka watuwa mayembe ne mutulagira ebintu ebirimu ne shiriki ne tugatta ku Allah nga petumenye tuli muli mudduwa naye nga mwe mutusalira magezi ga kulya sente Allah wa asarru nadaama okwejjusa kulibeera mu mutima nga buli gwotunulako yenna muyongobe mutunulire bw'oba okwana seeka tunulira tayipu ya seeka gw'okwana muli baseeka abamushirikiina nga buli kyakulagira shiriki ebyo byonna bagenda kubeera nga babiraba nga bwe beesooza nga bakotesa emitwe batunula binsobedde lamma ra'awu al-adhaaba nga bamaze n'okulaba ekibonerezo kiri tayaali okwerwanako tekukyayamba seeka takyakuyamba yakutomeza yakulagirira ebya shiriki ziyirizi muzeesibye bakazi bamwe bazeesibye ebikimu eziri emitwetwe eziri luddawa baseeka muli babi nnyo kiro misana mwatusaliranga enkwe nga mwe munoonya byakulya wajaalna al-aghlaala fi a'naaqihim tugenda kusiba aguuma n'enjegere nga tugasibira mu bulago alladhiina kafaru abo baali bakafiri okwerwanako nti seeka oba teyali seeka tekikuyamba hal yujzawuna te abaffe tetujja kusasula buli muntu kumala gasasula fa illa okujjako maakaanu ya'maluun tujja kusasula buli muntu teyakolaki baseeka bameka betwesiga nti baseeka naye nga wallahi bakufaaru mushirikiina haqqan naye nga banini bakubi ba bitabo balaguzi bakozesa amajinni bebanene abagandi ya rabbi tetwabalabanga muli baseeka netulowooza nti mwe muli ku siraata naye ya rabbi mwatulagira kukafuwala tuli bakafiri batandise tusiba bijegere batandise tusula mu muliro wallahi mwakitukola naye mwali babi aiji isaako biwulidde bamaseeka bangi basala embuzi ku muliro nga namuli bakola zikiri nga mumulaba abamu ne babakane ku bakazi bammwe banonya luzaalo nze sheekh omu yandeetera ku kitabu musomese nga kyabasawo byekitunulamu bwe nti ne mugamba wallahi sijja kukusomesa obusawo abwagala naye tamanyi Luwarabu ne mugamba nti ekimu ku biŋŋanya okukusomesa topiki eno tukanje kusomeremu okusaba oluzaalo edduwa eno ogiwandiika ku bwereere bwo ggwe sheekh n'obuyingiza mu mukyalo oli atazaala edduwa eno weekolera osobola okukikola nze nyiza okukusomesa ekitabo ekyo kitwalire sheekh omulala kitegeeza ki nti waliwo bakagwa ensonyi nga yakikola naga bismillah yakuzaala nti bismillahi rahmani rahim bismillah agiwandika ku kitonde ekyo naga nti kino ekitonde eddagala ngenda kulikuteekako kulikuyingiza mbuyingiza naye weriyita era webabeera omwana ndowooza okimanyi bulungi baseeka gye balise abatalina nsonyi najjamu empale nekkanzu nawandika bisimillahi rrahmani rrahim ku busajja bwe nagandi edduwanze maze ogiwandiika kati gwoba oyagala omwana gwomanyi agandi munange innamala amalu binniyati saali kikoze naye ogw'omwana gundeebuukanya allahu akbar bakazi baffe baaba wama arsalna fi qaryatin festutumanga mu kibuga kyonna min nadhirin mutiisa illa okujjako qaala bagambanga mutrafuha abakyakaze mu buli kibuga mbeeramu abadigize abakyakaze b'ekibuga ekyo buli nabbi gwe twatumanga bw'obasuubira abakyakaze kwogera kigambo ki kale genda kwambiyasi wali abakyakaze bayinza kugamba kigambo ki twasanganga abakyakaze bagamba inna bima ursiltum bihi kafirun ebyo bye babatumye nabyo ffe situjja kugobererako neeki abakyakaze embozi era musooto lwaka yagamba atya yagamba mutrifin kanu qabla dhalika trafin abantu abo ekibayingiza omuliro baali bakyakaze abakyakaze boogera batya boogera bwe bati nti ebyammwe situtirako kyetugoberera neeki innahum kanu qabla dhalika mutrafin baali bakyakaze abakyakaze kyeboogera tebakkiriziganya bya Allah waqaalu ne bagamba nahnu aktharu amwalan ffe be mwerijjako ffe tubasinga ensimbi abakyakaze baba ne ssente gwe era baga tugenda kulyaki kashi kyeki sente
tugenda ku beach kulyaki Allah yagaa nti zahara alfasadu fi lbarri walbahri bima kasabat nti obwonolefu bumaze okufuruja ku lukalu balumaze kati balumbye beach balumbye mazzi tugenda sese gye tugenda okwendera tugenda kulya kashi olukalu balumaze n'ennyanja bagirumbye bima kasabat omukono gw'omuntu eyo yenna ekanaaluzaaga kati balumbye mazzi obalaba abaana bali wali ku sekukulu batero tulaga ebyana ebirenzi bikudde mazzi bikwata ebiwala birina envubu biri muli bizannya buzannyi birya kashi birimala ne bulyoka biryengege ennamba nga biva eno ku mutwe bigogombola ngogombole amagumba gana aga wakati bagasuula bwe bagafukuŋŋanyiriza ojjamu ekyemisana n'ekyeggulo baana balya kaasi bubina buyita bweru sheekhe kwayodde ku kaasi mwe mufe yirimu kaasi abalemi baana balya kaasi bolabe ku mmotoka z'empaka nga zinajja mu kitundu nolaba obwana obuwala nga babuweese ku pikipiki ne badduka batandika okumekesa kye bayita kaasi kati baga mwekibatuliza mu muzikiti nkata n'abavuluga mwina ekizibu temwina ssente kakati esaawa zino osuubira kubeerawo budde bukuzibiridde tolina kaasi baga nti ekizibu kyaffe qal nahnu aktharu amwalan wa auladan tetubasinza ensimbi tubasinza naki abaana bajja batya kubanga kwambyasa azaalirawo ku ddowi ayinawo kafo kyakalala kolping ayinawo omwana ku ddowi waliwo omwana ambyasa ayinawo omwana egi ku beach buli gyalaga kashi n'abaana batambula tafa ku baana ba halali babaki wama nahnu bimuadhabin ate tubakakasa kitugenda kubonerezebwa ffe bwe mulaba ffe wano eyabeerabira ku duniya mmwe tukakasa ne ku akhira ajja beerabira ffe be yawa ffe tugenda okusooka kuki ogenda okuwulyanga naye gakuwedde nogaa naye kagera emmekete ku bwennina bakusanga ku misooli mwe mubeera kwambiyansi ebweru kyoyingidde munda nti nze ndi wano omalawo omusooli okwata mulala omalawo omusooli onywerako kyayi mukafu munaawe olya kaasi omulira bweru mwewanye sente nti yeffe tulina sente tulina abaana ebyokubonerezebwa ebyo mutukangakanga kulu bagambe ebya sente tebiri mu magezi inna rabbi mazima omulezi wange yabusutu yakolaki yayanjuluza n'agaziiriza arrizqa riziki liman yasha gwayagala si magezi go si bukyakazeebwe Allah agaziiriza riziki gwakolaki ntuufu nse mu bwongo mulimu abagagga bendaba wallahi nga basiru mu amagezi aga buliyo nga basiru naye Allah nga yabagaziiriza ate n'olaba abagezi bano bamasita bakunyumiza balibera mu secondary omusajja asomesa economic mu senior 6 ng'alina empale 2 anywa n'etaaba muti naye nga bamuwaakuka we banne naye nga yasomesa economy ya Uganda n'eya Europe economy kitegeeza byanfuna yabisomesa abaana ne bayita ne bagenda bakola omusajja alina economics oyo asomesa ikoni naye nga mu bya ikoni talina na bulangiti amagezi gayina gali gati buli gwasomesa ayita buyisi bafuna kasiisira buli gwasomesa kasiisira naye nga munaku muzibwe nga tegudde olubege abaana engatto ze bazimanyi kimasita gidde mweru nti eri enjeru naye egenda esanyalala Allah asomesa ikoni ebyenfuna si magezi singa basomesa economics zaba abazikuuma ku banka baziwulira lusu bazibayisaako be bazikuumira be bafuluma n'ebitereke bafuna sente mmeka abatula ebweru abaserikale ogwo mulimu gwa bulumi nnyo bonna bafuluma n'ebitereke bafuluma n'ebitereke ne bayingiza bafuluma n'ebitereke ne bayingiza eserikale bagenda omusajja bamuwa emitwalo 7 nennaku ezola omusajja yekubbe amasasi mwamuwulira ku TV yekuba amasasi ng'akuuma banka naga nkuuma zaaki ezitali zange duniya risiki terina magezi Allah yagera nti gwo eri nga tukyali mu lubuto mu bintu bye bakuwandikako bw'oli mu lubuto bawandiika malayika zibuuza rizquhu ayimiridde atya mu economics Allah n'agamba oyo ajja kuba mwavu ne malayika lezigandi akimukoze nojja ku nsi n'otoba abasiisi ba capati mu buli koono obamanyi ezoyo zitezijja yatekako omutto mungi oyo afumba bulungi kuleka amagi lwolidde nnyo tetugenda n'abantu mu buwoteri bwaffe gye tulya muno najjanga yekanisa naganga bulijjo otululya bulijjo we
nakumala mwaka kati bwolujo bwati bwalya musirikirawo buli omu nagenda mungeri kale Allah yabsutu rizqa liman yasha. Allah agaziya riziki wali abalya. Juzi twali tutambula tugenda awo n'abagagga waliyo gye bayita golden city. Is it Raja Golden City? Garden City? Abaana balya cash. Allah Akbar. Mune kyava muka nawe olyangako olw'obumwawo. Zinawunyumiza abantu twagendako mu dunia muno tugera tuzungira wano ku Serena. Kimisana kya mutwalira n'ekitundu. Nze nejjusa bwejjusa nga nkata waabwe. Mutwalira n'ekitundu nze mba kati bampadde gyaki gino. Ndidde kimasikini nze ndye 10 zange ezi. Satisfied. Ate nga ndidde bulungi butunda bwange bwa 2 emmere ya 3. Kati nyonoonye kwonoona nga nyonoonye bwono. Ate bafumba boyiro. Fetulya muceere. Guli biraawo. Mbu boyiro abagagga babivaako ebirungi. Bw'osiika nti njagala boyiro. Bw'eta soda nleeta amazzi. Enkoko ajjako oluliba lugejjesa lulwaza. Abanene be balabiko bubi. Era obanga oyagala okugabula abantu obulungi naawe kakase yitaba teacher. Kizibu nnyo okusangayo teacher alinga nze. Genda masomero gonna nga headmaster omuggyeko ne deputy. Okusanga teacher alinga nze okanira. Saizi y'aba teacher ffe tuba tugimanyi. Allah agambye atya? Allah yabsutu rizqa liman yasha. Allah agaziyiriza riziki gwakola ki? Wa yaqdiru abala n'abakola ki? N'abapimira obwendo. Basiraamu buto omugula wa sente mmeka? Nzimba faanana ng'ekyemisana munaalya omwana omuwa sente mmeka okuleeta buto? 5 baasibayo kati obwebina ngene mugule buto ajja kukola ekyemisana ekyeggulo oba kitegedde naye bali esiyanja akadomola oba kidomola nga lwe banaashoppinga akasawo k'omuceere ak'obuwunga amatooke naki eyo ovo omwezi agumaze bawiiki gye bali batebaliiyo naye gwe buli lwova eno n'otunuulya waguza akasawo k'obuwunga bwo wahagikaggwa wali ka kilo 25 buli lwova eno oba oyambula engoye n'oga emirimu giwanjiwe otuukira kasawo bagendo kataata salaamu aleikum waalaikum salaamu warahmatullah amaaso gali kasawo kilo 25 oyagala bakalya emyezi emeka amaka ne gafa lwakawunga nze sikitaddeyo okugula wano ogiyita nammere sikitaddeyo okugula mwonoona nnyo nti ate twe abaana baliddeko ekintu akasawo kilo 25 ya akil karimu bakalira emyezi 2 nako wano okugula emmere gye mugaba obugabi tabagabanga basiramba oyo wayakdiru amaka gafiira nnyo mu wayakdiru omwo ebijanjalo biguze oleko obipimye muleete mbapimire mbadde nerabidde ŋŋenda gyo mwafumbye ebikopo bimeka tetubeera mu maka tugalaba ebikopo bimeka mwafumbye 2 mwabidiibuuze nabye mwabiyiye pima 1.5 taata tebijja tumala nkugambye tebikyalabika mulira ku season amaka gafu bintu bibiramu biraba kasafi nappi mu wayakdiru walakinna akthara an-nas la ya'lamun abantu abasinga obungi tebamanyi nti riziki nziinamu omukono bannaye kuffe nani atayagala kuba mugagga naye weekanga bwekanzi nga baakusibiraawo riziki zaffe zifaanagana nagamba n'ente gye basibako omuguwa omuwanvu erira mu area ki gye basibye akaguwa akampi erira mu ka area ki abasinga obungi mwina miguwa ki wano wayinza okugamba nga tukyaliza abagenyi tugende mu woteeri twagala kulya mmere watwala mu woteeri ki era ogenda okulaba nga olina buwoteeri bwo buli mu mutwe ze tuyita woteeri mu mawanga amalala tebaziyita woteeri tugenda mu woteeri kulya woteeri kigambo kirala nnyo ani alaliddeko mu woteeri zifaanagana buno bwaffe woteeri kirala kakati yene yazaake gye yakoze eyo bagiyita hoteeri naye osanga omuntu agala tugenda mu woteeri wali kulya ogenda kutuuka mu woteeri namugaa nti wandeese mu woteeri obaginaka obudde webuli ebulataano agambye nti wama amwalukum ezo sente zammwe zimumwe abakyakaze ze mwewaana nazo ezo teziri ensimbi zammwe wala auladukum wadde abaana bammwe bwe mutusambya billati tukarribukum indana ebijja okubasembeza we tuli zulfa ku mwanjo sente zo tezijja kusembeza abaana bo si nsonga totunyumiza si byebintu ffe bye tutunuulidde ebijja okutusembeza we tuli ku mwanjo illa okujjako anaasembera ku mwanjo ewaffe ateeka okuba ne politizi zino maani oyo amana keze tutunuulidde bugagga bwe tutunuulidde baano bateyazaala tutunuulidde amana yali yakola ki yakkiriza obukkiriza obwererefu wawaffe tebugasa wa amila salihan n'akola naki abo be baliwa faulaika lahum jazaa abo be balina ki
ensasula adhifin eyennyongeza buli kyewakola bajja kukubisizaamu bima amilu kwebyo bye bakola bye mwakola mujja kusanga nga tubikubisaamu wasaala teriyo swala gyovaamu ng'oyineemu eya jama bakubisaamu mmeka salatul jama ebeera y'amadaala meka 27 25 riwaya ezimu 25 riwaya ezimu 27 siwekiri ate on top of that era yongera olabe nti buli swala zaali swala 5 naye ne basigala 5 naye ne basasula 5 buli swala ezitowa meka 10 tunuulira bima amilu abo tugenda kubasasula tugenda tukubisa mu byo bakola abagendako emakka eswala y'emakka gy'osaalidde mu haramu y'emakka buli swala ezitowa emitwalo 10 ey'emadiina buli swala ezitowa 10 ate bw'ogisaalira mujja mawulire ekibalo ebyo byetaaga kompyuta sijja kubisobola agambye nti amana wa amila saliha abo tugenda kubakubisizaamu nga tubasasula bima amilu si baana si sente tonyumya bameka be batwali tuzise ne bagana esente kati waliwo minisita yafudde yafiiridde mu nnyonyi bamuzise ne sente mmeka zonna yazirese tena kyeyatutte mulala bamusanze mu buliri bwe nga yeebase yagenze ne sente mmeka talina kyeyatutte yabirese ku duniya ebyapa byabadde ayina batandise bikyusa amannya simanyi obiraba sente zo n'abaana tonyumya abaana wabalese omuntu bw'afa awolekerwa emirimu gye abantu be n'ebibye abaana bakomyewo sente bazikomezaawo amanya batandise okugakyusa enju y'egindi egenda mu mannya ga mulala kaadi z'emmotoka mu mannya ga mulala ebyapa mu mannya ga mulala bw'omaze ate ofa ng'asaaga munnaye n'ofiira ddala ne hajjati baamututte ne hajjati tebamutwala hajjati baba mukulukulu kale Allah agambye wahum ate abantu abo fil ghurufati bajja kubeera mu gorofa gorofa zeji enyumba ezitumbivu ng'erigyolaba plaza zaake plaza hotel nga ya Haji Kawesi semu gorofatin zi plaza nga bali eyo aminuna bali mirembe teri nsiri teri typhoid teri malaria teri kwetakula sumama simayo yakya sirimu aminuna teri njala teri nyonta aminun mirembe myerere buno bulambu tuliko ku nsi abagagga balina emirembe obasanga nga balina eddagala bikebe nga balinga abasawo bikebe mu kisenge mwasula bikebe kino kikebe kyanaga kino kya buli kalwadde keboogera ku nsi akayina ensigo zimuluma omutima gwena pressure ate nanka kinana kino kyafa amakulu gamuluma sikaala muli bubi bikebe malagala abalamala kwefumita mpiso okulya kaga empiso yange nagerabiddeyo sijja kulya kufa waliwo yefumita empiso otandikira ku kikajjo emberenge popcorn tolina kikusala mu maaso amajuni ge batambuza mu bubbuugu galya ebisiike butta akuyita mbuyisi mu ngalo ate n'omunonooza aminu bwenno oyinza okugamanya nti ate oli bulungi ne weegomba oli omugagga gwolaba ate nga mu butuufu akakirinda kamu buli lunaku kati gw'osookayo ki oba menvu ag'ovujjamu muvuye tolina oli amin oba toli amin oli amin naye tokimanyi tunulidde sente zokka sajja baba buli mwezi ateekayo millions and millions okumukolako naye gwe byolabye ebifuluma kabyo bikaluba bitya oba kigere kyate tu mashallah Allah Qur'ani subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta